Congo, Nabeba Magari, the band is again and done, is again in Ginagana by Ginning, Ginabungil, the Gary Ming is going to be here, Ben to Colonel Julissa and Sananda Beba and Inipus is going to press up the Babetri up to the school Magari. Sanabeba Panya Magari. Na tegwe mkwano gofe atugoberera iranga kujukiza anti subscribe azite wira biro kunyiga kadde osoro kufuna notifications wetweta videos mpya updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo wetwogera Amagye aga East African Community Regional Forces gavu dedda mugwanga lino area Democratic Republic of Congo Amagye gano gavu demo DRC oluvanyuma lwo kubanga president yogwanga lino area Democratic Republic of Congo amanyidwa nga President His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavayo na saba majiga naga ESC okuva mu Democratic Republic of Congo mukulono yagamba nti akoye okulaba nga majiga no aga ESC gali mu Democratic Republic of Congo ate ngatega kolebe byayagala President Felix Tshisekedi yavayo na gamati amajiga naga dimo aga ESC gange na masomo kubanga gakwatagana na abayekera aba M23 watenga abayekera abantu batigomya Democratic Republic of Congo President Felix Tshisekedi yavayo na saba majegano aga ESC okuddayo mu mawanga gawe amawanga gana gasindika majegano kuliko egwanga lya Uganda kuliko egwanga lya Kenya South Sudan Tanzania Burundi eranga kigambibwa nti amajegano gabadde mu Democratic Republic of Congo era M23 yavayo ne kirizo kubanga ewayo ebimu ku areas ezenja uru bitunde byenja uru byabawamba era ne babiteeka mu mikono gya majeganaga ESC wabula maulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti amajegano gatandise okubanga gafuluma Eastern Democratic Republic of Congo kuronagana kwa kuchagena maso wakati wabayekera wa M23 na maje aga FAUDC era maulire agavayo kigambibwa nti abayekera bana ba M23 bakuddamu nate okweddiza info ezenjawulo ze bali bawa abajasi bana ba ESC bwe batuuka mu Democratic Republic of Congo obutakanya wakati wabayekera ba M23 n'amagye agegwanga erya Burundi agagendanga ESC peacekeepers mu Democratic Republic of Congo bwo bulirukya bweyongera olw'ensonga nti abayekera bana ba M23 bagamba nti amagye aga Burundi gakwatagana n'abajasi aba FAUDC era kigambibwa nti ekyo si kirungi ku bo era tebabeesiga era obutakanya wakati w'abayekera bana ba M23 n'amagye gano aga Burundi wo bukyaliwo olw'ensonga nti amagye gano aga Burundi gasaladde ddiiro gegate ku magye aga FAUDC nga campaigns zigenda maaso mu Democratic Republic of Congo nate nga aba presidential candidates bali abiri mu
nga campaigns zino zigena maso wa presidential candidates abenja uro bagena maso nokubanga basubiza bannansi ba Democratic Republic of Congo nti wabana aba wakalulu bajja kubanga batereze ensonga za Eastern Democratic Republic of Congo era bajja kufafagana n'abayekera aba M23 wabula minister wa economics mugwanga lina ya Democratic Republic of Congo yavuddeyo nagamba navunana egwanga erya Uganda negwanga erya Rwanda okubanga benyigira mu kuyamba abayekera aba M23 era minister ono yavuddeyo mu campaigns ze yabaddemo mu kibuga Goma yagambye nti egwanga erya Uganda negwanga erya Rwanda bagenda masono kubanga bateka sente mu kibinja kine kyabayekera aba M23 era minister ono nagamba nti byonna bye bakola babiraba ebigenda maso byonna babiraba wabula nagamba nti buli muntu yene yenyigira mu kikolwa kino ekyokuyamba abayekera aba M23 ajja kukisasulira ng'okulondagana kw'okugenda maso mu Democratic Republic of Congo amawulire agavaayo galagira ddala nti abayekera bana ba M23 tebajja kuzikiza bajja genda maso mu kubanga bawamba info ez'enjawulo nga bwe basuubiza ne bagamba nti bo kye baagala kwe kuteesa ne gavumenti ya President Felix Antoine Tshisekedi tewali kirala President Felix Tshisekedi wanaagaana okuteesa nabo bo tebajja kuwanika bajja sigala nga banoonya okulaba nga abeerwanako oba banoonya emirembe mu Eastern Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.